nali miti, nandi wanye ekimala. Singa nali miti, andisenguse nembawo. Singa nali miti, nandisabye omusolo buwanana. Singa nali miti, nandikabiza abanjuga. Singa nali miti, nandisomukago n'abanfaako. Amazima laba. Ani atuwe enkuba. Etuwo otuzi. Otulungi tuma. Amazi gonaba. Amazi goyozese engoye. Ejejo najiba miti. Awatali miti. Twandibadde tetulina nkuba. Ekitongole kiramba kyeffu tema ateme emiti n'ebibira. Singa nali miti. Nandisoma kago n'abanfaako. Nze dokita wati njaba amaga kadwali ge yankona. Tuli mu kula lyo kumanya. Kula lya kumanya. Akutusiddwako ate n'omukwano gwaffe omuzirango Ssebumpanyi Frederico awangalira mu ggwanga lya Iraq. Nawe okyayinza okubeera omu ku abo ate ng'oyita ku namba yaffe eya 0773 27 6 7 tuli mu mannya kati. Bukedde tebasuulwa. Lyolaba kuno lituuma lwa nsonga si bintu bya kinyumu. Tebuukye! Omwana ono aba alwalalwala nnyo. Mama n'agamba ho! Leero bunaakya! Leero bulabika tebuukye. Alabira awo eyabadde ayogera nti tebuukye ng'obudde Bukedde. N'olwekyo tebuukye lituuma omwana alwalalwala nnyo. Tulina erinnya eddala. Bukedde! Twalabidde awo nga Bukedde. Ffe tubadde tumanyi nti anaatufaako ekiro. Mwe mumanyi Bukedde olupapula olw'amawulire. N'ensi bwe kyali. Twalabidde awo nga Bukedde. Suulwa! Omwana ne bw'akubonyaabonya atya, omwana ne bw'alwalalwala atya, omwana tasuulwa. Gwaba yamwezaalira. Bokeere enkya ne oba nga gwe yeewadde eddimu. Eyaffe akabonero akaloopa omukyala nti yagendako mu bikolwa ebyo kalyako. Ffe abaami tetulina bubonero naye omukyala akalina. Kwe tukeere enkya ne tuyita ku mukyala nga olubuto luzimye bwebyo kitumanya bumanya nti oyo kati yakola ebyaki? Ebyaki? Mwami muwanga kivumbi Yesu nkweza akanyumiro kano. Ebyaki? Ojja kukimalayo ne mukwano gwange Tamali Franka nabo munaakimalayo. Bannange ennamba yaffe kw'oyita 7 7 3 2 7 7. Ani abawe embaawo ze mujjamu enzigi ze muggaza ku nnyumba yammwe? Ani abawe enku? Kalina yasooka okuzimba wano ewaffe. Mapeera yagizimba nayo yali yakolebwa mu mbaawo. Oluzannya n'emiti. Baffe empologoma ya Buganda atawanga.